Mbabulira. Naye aije ojijukira. Oba ajulirako. Na ulira mpulire. Mtu ajukira aije nga ajitegeera. Wayoko nyo. Naye nze ndoze. Kawa abuli akuyimba bwa aije. Wallahi sinake manyi nakam. Not collabs. Okay, the IJ was Irene and Juliana. Ze Juliana gwe manyi yo watata wabana yani. Mama mbi. Gwe manyi. Yeah. Okay, those are the times ezabu no buyimba. Chenja galo kubuza because I kanu kasuka kaliko masoko. Okay, kuva wategera Juliana. Sija kuya munangi naka imba ka IJ akali. Chikulu I think wali wa luzungu nyonyo che babu ta trending anya. Juliana manyi. Nibetereza. Say hey yeah. Eh. Na ngamba ino Uganda. Eh, ha, Juliana ngaimba olimba na mu Beyonce. Kada onga East African TV ati na ye tulimba ne kazola nga tulimba ku jamu agenda. Nga rapo ino kwato mu mwaguno no gwanika wego te bintu bya. Okay. Jeje okubuza ku Irene kuvatandi ko mulia ne Juliana. Jukira baimba ko bombi. Eh, era bachala bakuno ku chalo chafe bakuba wanga alideko. Ani ku bogo yasingo kubira muziki. Juliana gundi Irene yayimba nnyo. But problem ya Irene yalinganga Maddox. Abayimba lanso binga tulaba. Kati najanga wa amanyi nyati na akole nso bizo tasuya ndi azolo zikola. Okay, naye nga bambi applaud bachala mwe bali kubera mu industry mwe bali kubera kando eliba na abana abajikayanira. Irene looks good. I know limba ruya imbira mama wa gundi. Ndenge nakogere chineka chete. Nabulo. Irene ayine nyimba. The songs that you can listen to. Ngabulimba ruya imba hi. Ola abo mama bachala baduga funa abana abo balaba. O my Irene wafana, o my Juliana afana. Mujja kuwa mukirira wali kaserenge tokabe. Nge ochitanga la chiwende ko nga wetu. Ah, kazaberu omulengerereri. Kati olaba oli wano ina mara ku nsemberera. Kale katuninde miaka nge 5. Era tunawatu cha ali kwesho nyabanchu usiza. Abere senji fashion collections yaba anyambaja anyambaza. Abanyambaza. Abanyambaziza. Ah, si anja sangi wa. Tuangala nyo nabo. Nomaiza ngo yogira ulimirwe. Wasangi wa machindi ku police barracks awe Chenguru ogendo kubanga omusanga botikye weri well branded nengo ezibera wawo zireka mulunjo manyira onti yeno si anji jemba denne luli nali ngenze eyo nensanga ensanafu nengamba banne kati ebintu ebyo bantu yeta kuyita mu nsanafu zikolaji ani sanafu ina gundi eje mu bwe kwambuka ye ina wetu kiroba lwachi ye buva ne bulaga obuza be siranka obuza obu Uganda etukirawo wa masi anjo wa mkubireko ku 0-5-8-5-18-16 ajja kuba a delivering abuli kimchoba waiters kale is a Friday mugamba mbika nswenti muli bulungi gwe agenda okuzimbanga omugago gena kulambula ku site iyo nengo tuse ku stage yo kusiba tiles kakati abyonna bino mugaga gwenendo lambulia site lero ngena ngende ndabe tagunde adhesive gwako this olambulira ku level chi kuwa magezi. Oh, ulijo oli mu byo kuzimba. Kano nawo tanso tikula. Bade netenda kutikula tofa. Eka rade gwe ko tikuza chiti iyo. Nsena usenyi. Goli tandi semangu. Ngenge ndiba ko mangu. Otanso nokula ambla sayi. Ngenge ndiba ko mangu tofa. Bana ye munda banganga ntusawo. Mumpanga buwi. Chinkubye mu no. Isao meshoni. Kankubye mu wala. Mbali kale mbadenje mwe soti kula. Ninga ate sina kuteka nyei wa mbuno. Sina tuka. Mbali mkutuwa leno mbakurutu. Nobo tusene mbajeno. Karata wa nsuseko. Kale, ala pekisari hensi vya simiti gwa gendo kubanga kwa isa okusura kubanga ate osiba ekizimbe vanda ekinyuede. Da taizo zinyume. Flo nungi nyo sala wenda bikaye nyumba. Wansi wano wata nyuma ne lanji wasiga ku nyumba ceiling engeri wajikola mu ne bila byonna byinzo butabika bulungi so flux olokula biko bulungi ennyo tiles service adhesive arapex gala hardware zona mu gwanga oja kubanga omufuna abanango bavubuka anja babuza ku mugamba mutya machago lina ko rwalero mbeba zo kubanga atemukeya kusumula naye ubanga tunafuna kalimu osologeza ko notani ko kufuka nogula boda so jikwese ebintu bingi nnyo onzo okugamba nti zibanango okuvuga abasabaze tusijja kusobola nogena nokole ya delivery onogena noyogera ne restaurant wane kisingo kutumeseza bavubuka tuogera nnyo ne tusoka kuogera na bantu
buli kimu mukyogerako, ebyobufuzi mubyogerako, ebyentertainment mubyogerako, ebyemizanyo mubyogerako, nete musobola kwogera n'abantu. Pichi pichi gifune. Genda wegene n'owa restaurant omugambe nti kakati nze pichi pichi yange enjirina yino ngitaddeko ekintu kyange. Ndaba restaurant yo okola delivery. Nsaba ntandika okudeliveringira bakasitomaze. Miya kwogera n'abantu bwoti nga business ogifuna. So ate bwakola omulimu omulungi ya recommendingira omulala. Nina omuvubuka ndeliveringira ninalande. Mu bulamu tulanga wawona makampani nga munaku balina okutuwa ssente tulange. Ne kampani bwobanga services zote zisula kuleetera muntu kurecommendingira mulala. Ogenda kufanga olanga. Kakati naawe pichipichi gendo ojifune kuchibanja mpali mitwalo nsanvu ebaluwa ya LC. Ofunaba kwe emira babirinda gamuntu zabo genda kwe headquarters zabo. Mundeba kuchizimba cha BMK webali. Neka mocha opposite oil na webali. Ate jichibiringa chitambula nga buwandi badoo chitaba. Kale kids and love the care and kindergarten jesumili mkubiliza okutwala ko omwana ngomuzadde. Nadala gwali kwe Entebbe Road ya webaji ya opposite Kevin House ogendo basanga. Environment ya wenunji basume sabana obulamu obwabuli jone wafuka banta wavunanizwa. Kale twala yo omwana. Bananga bantu bebulaga tujja okupitise wa mitanda. So, okawungezi kwa unako olwalo jangu tubale mu nawe, jangu tudigide muko nawe, jangu tunyumie muko nawe, jangu tukone mu dance nawe. Awali wabachara abafumbo banji nyo. Umanye twali kintu audience nyumiranga yabachara abafumbo. Our happiness bajija bajisokola ne gwayo vibe ya bebera gutabanga buno obwala buno bebacha kwana. Olumuka kusanga kwagalane kemi makwakala bekana skinzo inzo kalozo kakweteze kagalate gobo okola shi. Mbuwerete. Alenga sisobola. Kati chenjagaza akaza abafumbo abakiriza. Kakati tumuje vibe egenda bera mu kyenda. Ah tunyumirwe kale. As tweet mukama kafakonda ko la Friday kagenderi abami ya faba lodge banai mwe bale funa msala mwe bale kola mwe bale gumikiriza bossa mwa babavuma for company tena tuwa ne bana tuwa bajabawa kino kyensabidi ya kitandise lero abam baba wa dedda tezina kugwao kila mukumirao nabo chali kuya msala naye nga mukama ne bu business wa mwe nabo bugenda bawa omwezi kati buli muntu agenda kuba afuna sente ze mukama abadde mulunje sala zange tukera ku machana enkusabira kuulira naye to ja kumpulia because ate saagala nkulage nti nno nkikola so kuteeka musala tusobola funa sente obeze wa makaga osobole osobola funa sente wamu nange omukyala nga mwetu osobole ofuna sente okutubezaawo si tusobole era munaye nkisaba mu pruulu kubanga munaye oyinza obutazifuna nekituleetera okwawukana kati tuzifune tuwoberewo twagalane nedda zituyambako kakati omwezi guno engeri gye guweddeko nkimanyi bills zigenda sasulibwa bwezaland road otandiso zitematemako ez'amazzi tv masanyalaze oyina oweerezaako mukufaamu mukyalo oba ne maama n'omuweerezaako wuwo so wange eza maidi eza shamba boy bozeza nyaza ani aziwereza nze nze bwanzi wa mwala we naziwereza ozimpa nenzi muwereza muzi nazo muzitolako ate tute ate mama bwanvu matongo tuvayo kumpoleza ali mama tasa amua mitwala abiri buli mwezi nawe ajja kuonoka kati zija kecho abakazi bana sendeza contribution wali yo mukolo kakati nogana no weka bakabango mukono okwate kyago yena akwata kyago kakati kisingowi inze wano makati manyi bozito wane mama wange chichi akulabamu chovola checho chete mako kakati wabawo omuko mugagga ye ato mukonga azileta buterevu beba nabakobe twagala kati omwana apadde emitwala 5 nga nange buli joze empayo kakati munango mwami wange omulungi made saba vote mate basente ezo ne kalisti wakawandi sedda kali nanji ina mu motoka bako onyiga era nakunyiza mmeri ya waka nedda sibwe kito kigendo okubeera tandi kintu kinnumanga ku pasente ezo mpadde empereze maama ekyabiti owange nziyita muggwe ziyita muze ompadde empe maidi ekkumize nkwesiga asaje basasula maidi simusasula anti be basasula naye era fe abaziwaayo simusasula era ozimpadde ezo ompadde ngende ku mobile money nsasule yaka buli kimu ndaba okisasula siina wendi bali banyamba ku gwe maidi ayambane Ashiche ya kani ala TV bane mulabo buzanyo omanyi na nobu computing ala nange zimbere mu wana enkalu hey cash nga wanga atule wano segeza wano wajja kola officially sichentegeza muli tufuna mu obujja nenako buli omu omuwadde ne maid mu nyumba ali awaina mu eche 10 chenze sina ato uliyotanga binemyo sasula
Sina era ze sala zirize mansindi kabuli rucha. Ani kati mbisa sudde. Kati mukama has mukama sala zangaziwulide ku mulimu tebagobye wadolumo tukaleti ne nkuwerekeze chifu echi jacketi ngogena ngekuba etonya nzija misinde mu night buli kimo sanga we mere kale sabisagala gama muno nsasula. Hey. Just impa yo bakowonyiga. Anti obula anti fuyo okulaka kati akameza nkongedde mu nebbiri. Tumai moto bila mukameza. Amanda bagongeza tumai mbune gundi neguru bale kera ogaleta. Hmm. Bagongeza. Izo enchima ino. Gemba dendi irako. Twali tulete enkota za matoke mwazo oge. Ravyo nasi mama toke gengera mangu. Sima matoke gechi vye gako lachi. Netuga vako. Hmm. Batu nyumiza burungi. No sanga mchala wone chibija chala chala. Eyo na magezi gange. Magezi gange toga ingira. Mumpayo kunkalu. Newe kungayana wakazi woku. Tozi panti za saluni. Nemukile za wa mchala moloko ni mfune miera. Njaga loku wateyo sente study accountability. Tonfuna. Tonga manti za saluni. Tunga mati za njala. Nga za meka, tung... meka angali menga meka. Gabi. Hey! Musala kwa Julian. Omulimu no kwa amanyi kwa okola. Ndawa. Samulimu. Naku mtuwa labidi. Omulimu kwa mtuwa labidi. Gambere mubambi. Omulimu mtuwa labidi. Mbikula kawala tikani. Walo omwala tuwa kuchiduke sawa zino. Afune mtuwa lago. Kuduka bila kusawezo. Nagala okusawezo. Ngabwe sivano waka. Ngabwe mbira unikuwa hey! Na haba na abo. Blood of Jesus. Mituwa lamika? Ya abidi bambi. Kala okusinzira kunyingiza yone kugo kati okusinzira kugwempa ye abidi. Walwa jawayo mneche tana chimunyige. Neche wa chesa tuwe zizo. Mama abane chukubere mwe chesa tuwe chua. Awo. Wemba njagala. Hei. Iru wabonde jaku jagame mchala bina mikozo olaba. Nkwata ye chesatu chikuwa de. Chesatu chicho. Ezo naku satu namba. Echibuzo chino chulira. Zachi mkwano. Banake. Echibuzo cho chinyo mango msajja. Ah. Hati zachi. Ujilo vila nazo. Ujilo vila nazo. Nizati ufa. Ebya mito tukumira mukwano ne tuwangala ne bagamba nango mukazi afumbi daka sajjako bali mukazi go bako na yenga just chilicho. Ane fa batwagala batwagala ko chi. Nkwate esatu jange. Inje muwe nga talina kyakoze. Ate chichi. Neba naina uli. Mbagonda muku mutima. Ha! Izo no teziri kochi. Mbawa kumukaga nga mwana. Mbakukeza yo mkeza. Hey. Wakati mtambuza yo mkwano kwa mwe. Kati ulibi za kama kariru. Muprogramu sumulula wana kubibia stereo.